the sweetest, sweetest name of all. You are the sweetest. Oh, you're the sweetest name of all. Jesus, you always see me when I fall. Oh, Jesus, you lift me up each time I fall. You're the sweetest, the sweetest name of all. I say you are sweet Jesus. You're the sweetest name of all, Jesus. You always see me when oh, my Lord Jesus. Oh, you lift me up each time I fall. You're the sweetest, sweetest name of all. Oh, Jesus, how I love to praise your name. Jesus, you're still the first, the last, the same. Oh, Jesus, you died and took away my shame. You're the sweetest, sweetest name of all. You are Jesus. Oh, you're the sweetest name of all. Jesus, you always see me when I fall. Oh, Jesus, you lift me up each time I fall. You're the sweetest, sweetest name of all. You are so sweet, you are so sweet, Jesus. You're the sweetest name of all, Jesus. You always see me when I fall. Oh, Jesus, each time I fall, you're the sweetest, sweetest name. Tell me one more time, you are sweet Jesus. Oh, you're the sweetest name of all, Jesus. You always see me when I go. Oh, Jesus, you lift me up each time I fall. You're the sweetest, sweetest name of all. Jesus, you're the sweetest name of all. King Jesus, you always see me when I call. Oh, Jesus, you lift me up each time I call. You're the sweetest, sweetest name of all. You're so sweet, Jesus. Oh, you're the sweetest name of all. Jesus, you always see me when I fall. Oh, Jesus, you lift me up each time I fall. You're the sweetest, Lord. You are so sweet, Jesus. So sweet, you're the sweetest name of all. Jesus, you always see me when I call. Oh, Jesus, you lift me up each time I fall. You're the sweetest, sweetest name of all. You are the sweetest name, oh, sweeter than anything, God. Jesus, you are so sweet, sweeter than any sweetest thing, sweeter than any caring thing. Your loving, your caring, Lord. We give you glory, oh God. You is the strength we call. You comfort us, oh God. You are rescue, you are refuge. There is no one else like you, no one else like you, Lord. Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, you always see me when I call. Oh,
You're the sweetest name of all. Jesus, you're rescue me when I fall. Oh, Jesus, you lift me every time I fall. You're the sweetest name of all. Your love is singer, yes. Oh, we sing out. Your love is singer, ta-ta. Oh, we sing out. Your love is singer, yes. Oh, we sing out. Your love is singer, ta-ta. Oh, we sing out. Your singer, Mufano. Oh, we sing out. Chikatoda oya kwenyuma kwe chechisero munduke nabange akwetama manja one situkira we wasisika na lulingasira nerezize ngabadata obisinga Yesu yakuba kokwe chechisera munduke nabange akwetama manja one situkira kumusalaba lulile wayuwo musaibo atata byonna obisinga byonna obisinga tata obisinga
kwenkana obisinga kabaka w'abakabaka obisinga mukama w'abakama tewali akwenkana tewali alinga gwe tewali amufaanana oli katonda atula mu butaggwaawo oli katonda weebwa ekitiibwa oli katonda agulumizibwa wekka oli katonda atenderezebwa wekka tewali alinga gwe ayi kabaka w'abakabaka era omukama w'abakama tuwa erinnya ly'ekitiibwa tuwa erinnya ly'amatendo tukugulumizira tukwebaza olw'obulungi bwonna ekisa kyo atuwadde omukka ogw'obulamu atuwadde omwoyo ogw'obutuukirivu atuwadde ekisa okutambulira mu maaso go nga tukola okwagalako erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe ayiga omusumba omulungi kitaffe ataggwaawo omutukuvu wa Isirayiri twongera okusaba ekisa kyo mukama okubeera wamu naffe ng'eddoboozi ne ly'enjiri lifuluma okutambula mu mawanga mukama liyingire mu mitima gy'abaana b'abantu likyuse obulamu bwabwe era ayi katonda wange abaana bakyuke okudda eri kitaabwe okola ebyekisa n'ebyamaanyi osaasire ayi katonda wange osonyiwe olokole ate owonye kubanga oli katonda waffe era enjiri yo yenjiri ereeta obulamu eri abantu yenjiri ejjako abanaku obunaku bwabwe nebawa emirembe n'essanyu leka mukama wange enjiri yo ekole kyewagitumira ekigambo kyo kiwonye kirokole kisumulule kiyambe kitaase erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe obwakabaka bw'omubi bukendere obwakabaka bw'eggulu bugaziwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu era mukama tusabye oganye eddoboozi lino okutwa ku nkomerero zonna ez'ensi ayi katonda wange litambule libune amawanga erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe ligulumizibwe mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen. Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe nnyo. Praise be to our God. Tubalamusiza mu linnya erya Yesu mwenna abooluganda. We greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Betuli ffenna wano nammwe batulabira ku mikutu. Those that we are with together here and those that are watching us live from internet. Tubasanyukidde mu linnya erya Yesu. We are happy for you and we are happy that you're following in the name of Jesus. Twebaza Katonda atukuumye. We bless the name of the Lord who has protected us. Ffe nammwe. He has protected us and you. Kubanga tukkiriza nammwe muli balamu mu linnya erya Mukama. Because we believe that you're also alive in the name of our Lord Jesus Christ. Ekitiibwa tukiddiriza Mukama. The glory and honor goes back to our God. Tubakulisaayo olunaku lw'eggulo. We want to welcome you back from yesterday. Saabisi zombi ezabaddewo. In both of the services that happened yesterday. Nga zibatuusibwako Healing Arena Worship Center. Which were brought to you by Healing Arena Worship Center. Okusinza okwabaddewo. The worship evening that happened. Twagala okwebaza worship team. We want to appreciate the worship team. Era comments zammwe twazirabye abooluganda. We saw your comments, brethren. Mwebale kubanga mwagoberedde. Thank you for following. Buli ekiteekebwateekebwa wano. Whatever is being organized here. Mukirowooza okubeera nga kya mugaso eri obulamu bwaffe. Consider it to be very important unto your life. Naddala mu kiseera kye tulimu bwe kiti. More so in such a time that we are in. Amazima gali nti mwetaaga ekigambo nga kino. The truth is you need such a word. Ekijjira mu mbeera yonna. That comes in every season. Bayibuli egamba nti ayina ekiyiiye. The Bible said who has got a poem. Ayina Zabbuli luba luyimba. And one who has got a psalm is a song. Okusinza okutendereza. It is worshiping and praising. Aga nti mubireetenga. It says bring them always. Olw'okuzimba. For edifying. So twebaza worship team.
So we want to appreciate the worship team. eyatuta obudde obuwera essaawa 2 ennamba n'okusobamu That took 2 hours plus nga eri mu kuweereza when they're ministering. ng'ekola ekigambo eky'okuzimba emyoyo gy'abaganda baffe nga nabo bennyininyini bazimbibwa. When they're doing the thing of encouraging and edifying the souls of our brothers. Kama awo omukisa worship team May God bless the worship team. atagyongera amaanyi, And may He empower them the more. awo omukisa abantu abateekamu ssente. May He also bless the people who invest in their money. Mwena mukimanyi nti kino bantu bagina kiteekamu ssente. All of you know that this is an investment where people have to split out cash. Mukama abawe omukisa May God bless you. mu linnya lya Mukama waffe In the Yesu name of Kristo. our Lord Jesus Christ. Katugende mu maaso n'ekigambo kya Katonda. Let's go on with the word of God. Tugende mu kitabo ky'okubala essula kuva 20 mu tugende mu kuva essula 32 olunyiri lusooka. Let's go in the book of Exodus 32 verse 1. Tuve ku nyiri lusooka. Exodus 32 from verse 1. Awo abantu bwe baalaba nga Musa aludde okukka okuva ku lusozi, ne bakuŋŋaana eri Alooni ne bamugamba nti, golokoka otukolere bakatonda abanaatukulemberanga, kubanga Musa oyo ye yatujja mu Misiri, ye yatujja mu nsi y'e Misiri, tetumanyi kyabadde. Now when the people saw that Moses delayed coming down from the mountain, the people gathered together to Aaron and said to Moses and said to him, Come, make us gods that shall go before us. For us, as for this Moses, the man who brought us up out of the land of Egypt, we do not know what has become of him. Alooni n'abagamba nti, mumenye ku mpeta eza zaabu eziri mu matu g'abakazi bammwe n'abaana bammwe ab'obulenzi n'ab'obuwala muzindeetere. And Aaron said to them, Break off the golden earrings which are in the ears of your wives, your sons, your daughters, and bring them to me. Abantu bonna ne bamenya ku mpeta eza zaabu ezaali mu matu gaabwe ne bazireetera Alooni. So all the people broke off the golden earrings which were in their ears and brought them to Aaron. N'agitoola mu ngalo zaabwe, n'agiwumba n'ekyuma ekisala, n'agifuula ennyana ensaanuuse, ne boogera nti, bano be bakatonda abo ggwe Isirayiri abaakujja mu nsi y'e Misiri. And he received the gold from their hands, and he fashioned it with an engraving tool and made a molten calf. Then they said, This is your God, O Israel, that brought you out of the land of Egypt. Alooni bwe yalaba n'azimba ekyoto mu maaso gaayo, Alooni n'alangirira n'ayogera nti, enkya wanaabeera embaga eri Mukama. So when Aaron saw it, he built an altar before it and Aaron made a proclamation and said, Tomorrow is a feast to the Lord. Ne bagolokoka enkya mu makya, ne bawaayo ebiweebwayo ebyokwokya, ne baleeta ebiweebwayo olw'emirembe. Abantu ne batuula okulya n'okunywa, ne bagolokoka okuzannya. Then they rose early on the next day, offered burnt offerings, and brought peace offerings, and the people sat down to eat and drink, and rose up to play. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Kakati katuddeyo ne mu Bakolinso ekisooka essula 10. Let's go back in 1 Corinthians chapter 10. Tusome olunyiri lw'omusanvu. Read verse 7. So temubanga basinza b'ebifaananyi
ng'abamu ku bo nga bwe kyawandiikibwa nti abantu ne batuula okulya n'okunywa ne bagoloka okuzannya. And do not become idolaters, as were some of them, as it is written, the people sat to eat and drink and rose up to play. Eno y'ensonga ey'okusatu. This is the number 3 point or reason, things that you are supposed to get rid of. Ekintu ky'olina okwewala ng'oli mu lugendo muno tuli ku kyakusatu. We are on point number 3 of the things you're supposed to get rid of in this journey. Ekyasooka kwali kwegomba. Bayibuli yatugamba temwegombanga. Number 1 was avoid all evil desires, because the Bible tells us do not covet or avoid all evil desires. Twalaba ebigambo nga omuddu wa Mukama Yakobo abyogerako. And we saw the words when the servant of the Lord James was speaking about them. Ye n'abigaziyana nnyo ng'atulaga okwegomba n'ebibala byako engeri gye kumaliriza. And he expounded them and was showing us that the evil desires and their fruits and how even it ends up. Buli kintu kyonna ekikudaivatingira mu lugendo lw'obulokozi kiba kyagala kutta. Everything that diverts you in the journey of salvation wants to kill you. Buli ekyagala okujja ku mulamwa mu lugendo lw'obulokozi kiba kyagala kutta. Everything that wants to stray you away from the journey of salvation wants to kill you. So olina okubeera omwegendereza mu lugendo luno. So you must be very careful in this journey. Kubanga ne Sitaani yayungula ejjeere n'alyambaza ebyambalo ebyeru naye nga myoyo mibi. Because even the devil also sent forth his hosts or his army, and he gave them white robes, but when they are angels of darkness. They are angels of darkness, but when they are putting on white robes, when they are pretending and camouflaging as angels of light, they may cause you to stray away from the journey. They will cause you to do things that you wouldn't have done in the journey. Now, these are some of the traps and the snares they set in your journey so that you go off track. Mujjukire nga Bayibuli wano yogera nti ebyabeerawo kyakulabirako gye tuli tuleme okukola nga bo bwe baakola. Remember, the Bible tells us that those things happened to them as an example for us, so that we should avoid doing what they did. Kalina bagambye nti tolina kwegomba. Now I told you have to avoid all the evil desires. Okwegomba kubi. Because evil desires, they are not good. Bayibuli egamba nti okwegomba kulina process. The Bible says that the evil desires zina emitendera, all the process they go through. Kuina process kukula ne kuba olubuto ne kuzaala ekibi ne kikula ne kizaala okufa. It conceives, and when it grows it gives birth to sin. When sin grows it gives birth to death. So okufa, so death, muzzukulu wa kwegomba. Death is a grandchild or a grand thing over lust or evil desires. Praise the Lord. So tulina ekyokukola ekyokubiri. Number 2. Nabagambe tulina okwewala mu lugendo tubayita okubuusabuusa. I told you we are supposed to get rid of doubts. Kubuusabuusa kubi nnyo. Doubts are so bad. Era twalaba Yokaana nga Yokaana yabuusabuusa. And we saw John, when John doubted ku Yesu gwe yalanga. He doubted Jesus Christ, who he announced, who he introduced to people. Because things were hard pressing on him, and then he starts questioning that, are you the one or we wait for another? Those things of doubting, and then they've got a kind of introversy. Baganda bakubuzawo kintu kitono ofunye entondo ndoza temunjagala na mochiputimu ndoza temagala mbeera mukwano gwamwe ndoza mugeza abata kansigaze Yesu yekka ebintu ng'ebyo olina obyewala mu lugendo. Your brethren are trying to do a follow-up on you, trying to find out how you are, and then you become introvert and you start saying that maybe I should avoid you, and then give up people to the worship team. You need to get rid of those things and allow people in your life to caution and then to cancel you. There is somebody I'm speaking to right now. When you don't have even a church you're fellowshipping from, you don't have even a pastor. Possibly your pastor counseled you about something.
You are now moving from one church to another, and every time you go and introduce yourself, you say, Jesus is my pastor. nkuŋŋaanira mu kyaki yange nze kyaki I fellowship in myself because I'm the church. bayibuli egamba nze kyaki The Bible says I'm the church. kati nkuŋŋaanira mu nze So I fellowship within me. nedda No. bayibuli egamba olina okuŋŋaana ne baganda bo The Bible says you have to fellowship with your brethren. bayibuli egamba temwekangayo okuŋŋaana wamu The Bible says to not give up on the habit of fellowship. akati gweggyeemu entonde ezo So now put away your introversion. gweggyeemu okwesittala okutaliimu Put away your offense and then kubanga start. yesu agambye alina omukisa atali nesittalako Because Jesus said that blessed is the person who will not take offense. buli weesitala ku yesu oba weesitadde ku bukubo buli weesitala ku muganda wo oba ku musumba wo oba weesitadde ku kristo Every time you take offense from your brethren, you are taking offense to Christ. teweesitala ku kigambo kya katonda Never being offended by the word of God. wabula nsala amagezi gonna okulaba ng'otereeza obulamu bwo kubanga okwesitala kuno kubeera munda mu muntu But make every means to make your life right, because this offense it always happens in somebody within. abamu mwayingira mu bulokozi naye bambi nga muyire entwala gye muzze nazo temakkiriza zihanding over Some of you came into salvation, but you came with your luggage and you did not hand them over. tosanyuka You do not laugh. tolina mirembe You don't have peace. abasanyuka ogamba tibali sirias mbulokole When people rejoice and they smile, you say, golowooza okubeera "They're sirias kwe serious." kutugubala You think that being serious is having a fraud. kubeera nga emimwa miwumbe amaaso makambwe toyogera na muntu toseka na muntu olwo oli sirias Is having all your lips shut and having a haughty look, and then you think that now you are so born again and you're serious. tosanyusibwa You are never pleased. isaaya akogerako ng'osuukundibwa n'omuyaga tosanyusibwa And Isaiah spoke about you that you were moved and shaken by a wind. okusanyusibwa kya bwakatonda ow'oluganda So being joyous, so pleased. era bwe batolina ssanyu mu bulamu bwosaba mukama akuwa essanyu If you don't have joy in your life, pray that the Lord will give you ate joy. tolimbanga muntu yenna mbu gwe essanyu lyo liri munda teri kiro era muna likyafuluma bweru And do tebakulimbanga not lie to anyone that my joy is within, because everything that is within comes out. ebibeera munda bimala ne bifuluma All the things that are within, they come out. essanyu eritafulumye bweru liba si ssanyu And the joy that has not come outside, that is not joy. kubanga ebitubeeramu tubifuluma ne tubisiiga ne baganda baffe Because what is within the inside of us, we release it out. And muganda it wabanga becomes contagious afumbiddwa of others. muganda wabanga afumbiddwa obanga wasizza obanga eriyo ekira mukama kyamukoledde mu lugendo luno olina okuba nga naawe omusanyukirako If your brethren is marrying or they're getting married, you must delight and take pleasure in that and rejoice with ne them. mama gwe n'okambuwala ne mumbaga y'abaana nayo n'omukambuwaliramu But you've grown and you become angry, even at a wedding function, ne muyiyo even at your own wedding. abebifaananyi bakanda kugamba sekako naawe ebifaananyi obitta sikako naawe n'ojjayo enseko ez'amagye mulukufu naye nga mundamu gwe toli mu kuseka The camera people, they tried to get to you and they are like trying to smile, but you try to pose and put on a smile. But when you're not smiling, wejjeemu entondo put away that introversy. kubanga entondo ezo zijja kuleetera okubuusabuusa kristo oba yeye Because that introversy will cause you to doubt Christ. entondo kibala kya mubi So introversy is a seed or is a fruit of then envy. ekyokusatu kyolina okubala mu lugero luno Number 3 point that you're supposed to get rid of. butasinza bifaananyi You're supposed to avoid worshipping idols or idolatry. butasinza bifaananyi You must get rid of idolatry. ebifaananyi bino bisikiriza nze nyalabira ebintu byeti direct I want to bring saagala this. binyolanyola kyobola ngenze mu kuva I don't want to twist them. That's why I'm going to Exodus. abantu aba bifuula nnyo eby'omwoyo nagaa nti omanye kusinza ekifaananyi kintu kya mwoyo oyinza okuba nga ne mundamu gwolina ye ekituufu You know, some people, they spiritualize everything and they say worshiping idols is a spiritual thing. naye okusinza ekifaananyi kwe kugatika katonda n'omugatikako ekintu ekirala But idolatry is getting other gods or worshiping God and you combine him with other gods that you gwe worship. ng'otugamba nze kino kyakulabirako nze si kyensinza naye nze nsinza katonda nga mulabiramu kino otya And then you tell us that this is just a physical image, but I'm worshiping God through this image. totubuzaabuza naawe Do not confuse us. totubuzaabuza No, do not deceive katonda us. teyeetaaga kumulowooza nti afaana ng'omuti You don't need to think that God is like a tree. bayibuli betyo egamba That's what the Bible says. teyeetaaga kumulowooza nti afaana ng'ekiwumbe You don't need to think that God is like any idol. teyeetaaga kumwefaananyiriza You don't need to liken him to anything. kyova laba ono omusajja azanya firimu ya yesu yabawoninga That is why this man who played or acted the film of Jesus warned you. bamuyitani
nawe mumanyi n'erinnya Mel lye. Gibson. Eh? Mel Gibson. Aha, Gibson yabawoone. That's why Mel Gibson cautioned you and warned you. Ye yazanya firimu, For him, he just acted. yasoma Bayibuli, He read the Bible olw'okuba ali gifted, because Yahweh kirabe mu ekyo. Bayibuli n'afuna mu firimu. And then in the Bible, he got a scenery or a movie Agezeho okweta image so that he can bring out a chifananyi. y'ekifaananyi ekyaliwo kubanga mu biseera Mukama waffe Yesu Kristo tewaliwo zikamera nti mumukwate tebaaliwo. He tried to bring out everything that happened because in the days of our Lord Jesus Christ, there were no video cameras to capture everything that happened. Tekinologi ono yali This tannabakubaawo. technology had not yet Kati existed. Gibson n'agala aleete ekifaananyi faawo omulembe gwo tulabe ekyaliwo exactly nga bwe kyali kifaananyi. So Gibson wanted to bring out that image so that we try to see what exactly it was. Naye abalimba b'omu nsi But the people, the liars, ne bakwata also, ekifaananyi kya Gibson they got the image of Gibson ne batandika okitunda. and they started selling it. Ono ye Kristo. This is Christ. Abalala balina amayumba gaabwe ng'ali ku musaalaba. Some of them have those pictures or portraits in their houses when he's on the cross. Abalala babibumba, abalala babikolamu ddole, abalala babikoma ebifaananyi biri mu nnyumba zaabwe. Others, they molded them. Others made dolls out of them. Others, they have portraits or photos of them and they're in houses. Ebirala biri mu masinzizo Others are there ge in their twandiyisa worship amasinzizo. houses, are in their Bijjudde. synagogues. They are full. Ebirala biri ku miryango gy'amasinzizo Others osanga are abantu on the entrance of the churches. Katonda be yatunda mu kifaananyi kye nga bali mu maaso g'ekifaananyi kya Gibson ngo beegayirira Yesu. You find people that are not created in his image when they are kneeling before the image or this photo of Gibson when they are saying that they are praying to Jesus. Ebyo tebirina njawulo nabyo ebitulayo mu Kuva. Those ones have no 32. difference with what we have seen in Exodus 32. Musa n'atuusa abaana ba Isirayiri awantu mu ddungu. Moses brought the children of Israel to one place in the Mukama wilderness, n'amugamba jjangu ku lusozi nkuwa amateeka ge munaatambulirako. and the Lord told him, "Come up the mountain, and I'll give you the statutes that you have to follow." Or the laws. N'agenda n'agamuwa ku bipande And then he gave him the laws when they were on tablets, olw'okuba yaluwaayo. because he tallied and took Abaana laws. b'abantu tetulina tetubagumiikiriza. The children of men, we are not patient. Omusajja abajja e Misiri, The man has brought you out of Egypt. obubonero mwabulaba. You saw the signs. Ebyamagero n'ebyewunyisa mwabiraba. You saw signs and wonders. Ate kati mutuuse ku nnyanja emyufu Mukama abalaze ekinene nnyo nayawulamu ennyanja ne muyitamu. And you've got to the Red Sea, and the Lord has parted the waters, and you've crossed by. Kati mutuuse wali mu ddungu ono agamugiramu lyawo kagende mu maaso ga Mukama ate mugamba tetumanyi gy'ali aludde okukomawo. And you get now to the wilderness, and then they tell you, "Wait for me there." I go before the Lord, and you say, "We don't know where He is. He has taken long without coming." Baana ba Katonda ebintu by'obulokozi mubiggyemu olunkulu n'olugezigezi. Children of God, things to do with salvation. Put away your wiseacking. Mu lugero tuyitamu lugezigezi na lunkulu lungi. Put away your wiseacking, and I know more. Gw'omanyi ennyo gw'ogira ki ojja kufuna obuzibu bwa bwereere. Put away your I know more attitude, because you get problems in this journey. Kama yeebazibwe. Praise the Lord. Ne bagamba nafundiriza Alooni. And now they came to Aaron and they cornered him. Bafundiriza Alooni yali assistant wa Musa. They cornered Aaron, who was the assistant of Moses, Bamugamba ssebo and they told him, "Sir, Musa ayinza n'oba nga yafiirayo. Moses may have even died on the mountain. Nnaku ziyise nnyingi. There are many days that have passed by. Tuli mu nnaku omwezi guyiseewo There is mulamba. a month that has passed by. Oyo ali ludda olwo. So where is he? Ffe tukolere mu Katonda. For us, get for us a God, make for us a Tulage God. abantu ba Katonda batujja e Misiri And we show people the gods that got us from Egypt, nga twerabira mangu. as we forget so easily. Ne mwerabira nti Katonda yabajja e Misiri si kayana. And you forget that the God who brought you out of Egypt is not. Musa n'abagamba, Alooni n'abagamba muggyewo empeta zammwe mukwate eyaringi z'abaana bammwe muzireete nze mbakoliremu enti. And Aaron told them Mbakoliremu Katonda by them. that ring, the earrings, the rings, and I will make for you a God. Era ne bajjangu zijja ku baana baabwe. And they picked it off from their children. Bayibuli egamba nti Alooni n'abisaanuusa n'akolamu akayana n'akateeka mu maaso gaabwe. And the Bible says that Aaron melted these things, and then he made a calf before them. Abantu ne balangirira nti bakatonda batujja e Misiri be bano. And the people proclaimed and said, "These are the gods that picked us and got us from Egypt." Nga bwe nnyinza okufukamira kamera eno eri mu maaso gange. As I can kneel before the camera that is before me. Ne ŋŋamba nti eno ekamera ye Katonda wange ono. And I said, "This camera is my God."
kya busiru nnyo It will be a foolish thing. era eggulu likuta ne gamba nti ate twanga musiru ng'ono And the heavens will look at you and they say, we have never seen such a fool. ne bafuka Alooni n'azimba ekyoto mu maaso g'akayana n'abagamba enkya mweteeke mujje tugenda kuwaayo Aaron ssaddaaka erected an altar before this molten calf and said, tomorrow come and we offer sacrifice. ne bawaayo ssaddaaka mu maaso g'akayana akawumbe And they offered sacrifice before this molten katunula nga be sacrifice. kaagala It was looking anyhowly. tekalina n'amaanyi gasobola kwesitula mu kifo It is even weak and doesn't have the power to carry itself from one naye place. ke bagamba ke kabajja e Misiri But they are saying that this molten calf got them from Egypt. naye nga naye babasituka balina kasitula ne bagenda bugenzi nako But even when they have to move to another place, they have to just carry it. tekalina bulamu tekalina mukka tekasobola na kutambula It has no life, it has no breath, and it cannot kyali move. kya buswavu nnyo It was a shameful act. ne baliyo embaga basinza kakatonda bakeetooloola And they feasted when they are worshipping this kagodi, when they are going round the kagodi. bwamala okulya After 18, I mean, bwe bamala okulya n'okunywa eno saddaaka nabo baagirya bayirawo eyo saddaaka eri ivo tebayita okulya n'okunywa they ate all the sacrifices that they offered to this calf, and that is what is called evil, because they ate and they drank the sacrifice. aha kati olwamaliriza Now after, nga mu buli ngeri balina kuzannya they had to play. nze ndowooza I think abantu aba misinterpreting ekigambo seriousness the people who misinterpret the word seriousness, kubanga omuntu asanyuse when the person is happy, wandikikyusa n'okyerabira mu ango eno you would have changed it and you see it in this angle. nti kyetwandibale twewala mu nnyumba ya katonda ne mu bulokozi buno ne mu lugero lwe tulimu That what we should avoid in the house of the Lord and His salvation, that we twandyewaze ebintu ebituleetera omuzannyo should avoid things that cause us to play around. aha twandyewaze ebintu ebitubusitinga ne tumaliza nga tugeze mu kuzannya buzannyi We should avoid things that boost us so that at the end of the day we're just going to playing around. lwesanga wali oli mu kulimba You find yourself when you're lying okulimba n'okuvunula nti nze mbadde nsaaga busaazi and then you interpret your lies that I was just joking. ebyo bye biri mu lugendo Those are the evil things along the naye journey. omuntu okusanyukira mukama waffe yesu kristo si kibi But the person to rejoice in our Lord Jesus Christ, it is not sin. omuntu ayimuka okusinza nga worship bwe yabadde wano eggulu yayitezannya A person who always is up to worship or to praise, as the worship team was here yesterday, ne bagamba wadde tuli mu ddungu they were saying, even if we're in a wadde embeera eri bweti even if the situation wadde is tuli like mu this, kalantiini even if we're in a quarantine, wadde twagalwayo kyaki even if we lock down the naye church, tusale amagezi gonna galina okusinza katonda mu mbeera eno but let's make every means to worship the Lord in this situation. worship ti mukama agiwa omukisa Worship team, may God bless you. okwo si kuzannya That wasn't playing naye bano around. baamala okuwayo saddaaka But this was after offering a sacrifice, ez'obubi evil sacrifice. olwamala oziwaayo After offering either evil okukozi sacrifices, spiriti eri embera emaze okubayingira the evil spirit had already entered ne there, bayimuka okuzannya and they started playing. emizannyo nga mibi No, the plays they were doing, they were bad and evil. mukama yebazibwa Praise the Lord. enzanya gye bali bazannya mu tetugimanyi bulungi And the playing they were doing, we don't know it very well. naye buli muzannyo gwonna mu bulokozi mubi But in every play that you do in salvation is bad. twetaaga kuzannyira mu lugendo You don't need to play around in the journey. okay okiwulidde mu kuzannya In this play, ekyavaalamu kwenda of course it was fornicating and committing adultery. of course setaani amala okuliisa ekimere kye After the devil feeds you with his food, era mu buli ngeri byolina okuzaako byebyokkwenda what you're going to do next is fornicating and committing adultery. kulimbalimba bano n'obabbako sente zaabwe Is deceiving others and then you cheat their money. wama temuli omwe nga muli balokole ng'olina gwe wanyaga sente ze Are you not there when you're born again, but when you cheated somebody? ate nga wakigendera wazimujjawo ng'okimanyi togenda nazimuddiza But when you did it intentionally, when you took the money, when you do that, you're not going to give it back to them. okuula bannammwe ebinnyo You detooth others. tolinayo mulenzi gwali okuddeyo ekinnyo wamma Don't you have a guy Ate or a ng'oli boy mulokole. that you ever detooth when you're born again? ng'olina mukwekwasa yazimpa ze When nzimusaba you're giving excuses that hey, he's the one giving me the money, am I the one gwe who tomubuuza pays? kye bazikuweera Don't you ask why they're giving you the gwe buli money? kyokwa kyonna omira kimire Whatever they give you, you just swallow. ebimu bijja kukulakira Some things they will choke you. nze nkulabudde I'm cautioning and warning you. abantu amu bafudde Some people have died ng'ekibatta bannaabwe bakolako revenge kubanga baababba
Because other people are revenging against them because they stole from them. Bw'omanyi nti oyo mulenzi temugenda kubeera manya nti mugenda kufumbirigana. If you know that you're not going to get married to that young man, Tomumali abiseera bya mutwala wantu agenda gulira ebikoko obirye obala biri ate omuyiweyo. do not waste his time to go to a place outing and then he buys for you chicken at the Tomala galya nkozi abanno bw'otyo. Do not just enjoy people's chicken like that. Nze nkulabudde I'm cautioning you. ojja kulya ey'omulala nga ye teriika. You eat somebody's chicken which is not easy to eat. Ateriika. And it is not easy to be eaten. Nze nkubuulidde I'm telling you. nti maze emyaka mingi ndabye ebintu mu nsi ndi musajja mukulu. I've spent many days and years in this world, so I'm an old man. And Abawala abamu emirambo gye bagironze mu bibira. And some girls and ladies, they have just picked their corpses Emirala bagironze mu migga. in the forest. Others, they have picked them from Emirala the bagironze rivers. mu bisaalu. Others, they have picked them in forests. Poliisi bw'erondoola obulungi ogenda okusanga bavubuka badde bana bamuse. When the police tries to follow through, they realize that they were four. Bagenda obbongeza nga bagamba nti ono omuwala yatulimbalimba yabbanga oli nabba n'oli naffe twekwana ne tumukwata. And by the time they ask them why they did it, they say this girl used to deceive and lie to us, cheating one another. Bwe twamukwata ne tusalawo naffe tumukozese ffenna bana ate olumala tumutte. When we got him, we decided to rape her, all of us four, and then we kill her. Beesasuza nkoko zaabwe, So they are trying to pay back beesasuza mbizzi zaabwe emicomo gyabwe, their chicken and the pork that soda waabwe gwe you wanywa, ate, the soda that you took, pizza ze the walya. pizzas that you ate. Kati weegendereze Now be mu careful. lugero tobireetamu muzannyo. In this journey, do not play around. Siwagira bali abakikola I do not support those who do kubanga it. nabo batwakoze bulungi. Because even them, what they are doing is Naye ate evil. oba ofiiridde obulamu bwo, But you have lost your life. oba ofiiridde mu You lugendo, have died oba in the totuuse journey. gy'olaga, You have not reached where you're going. otuluma. It will be a pain to us. Bye bayita okuzannya, That is what they call playing. naye okuseka si kuzannya. But laughing and then rejoicing. Tuyinza okumala okuwulira enjiri eyo netuba nga etunyumidde bulungi. We can finish preaching this gospel when it has Tutandika been ogyogerako nga tulina mu kuseka tuli basanyufu kubanga tubuulidde nze buli wembuli egiri nsanyuka. and we start sharing about it because when we are happy, because every time I preach, I rejoice and Era become happy. nze ebintu ebisobola kunzijjako mu lugero lw'obulokozi ssanyu kubanga bwe naabula essanyu n'abeerawo nti. One of the things you cannot put away from me this journey of salvation is joy, because if I lack out on joy, how will I? Mbeerawo nti. How will I? Oyinza kwerawo otya Mark? How will you Essanyu exist likubuze. if you lack out on joy? Kubanga essanyu liva mu mutima ogulina emirembe. Because joy comes out of a heart that is at peace. So Bayibuli egambye So the Bible says, kyemubanga basinza babifaananyi do not worship idols. ng'abamu bwe baagoloka okulya n'okunywa ne bayimuka okuzannya. As some arose to eat and drink and they started playing. Ne bye mulya mu bigenderere bye mulya ziyinza okuba ssaddaaka z'omubi. Be careful of the things you eat, they may be evil sacrifices. N'omala ozirya ne zikuyimusa okuzannya n'okwegayaggula. And then after eating them, you wake up or you rise up and you start playing and then doing all funny things. Kambawo ekyokuna. Let me give you number 4. Nneme kwogera kimu kyokka nywere ku kyokuna. Let me speak number 4. Another thing you're supposed olw'okwajala to do, kivaako ngende ku kirala. because I want to get away. Olunyo lw'omunaana lugabe bwe luti. Verse 8 has said, Kino eno namba 4 gy'olina okwewala mu lugendo. Chokuna that you're supposed to get rid of in the journey. Danger 4. Akabi akokuna, Omutego ogwokuna the trap also gw'olina okwewala mu lugendo that you need to avoid in this journey. olw'obulokozi. The journey of Olunyo salvation. lw'omunaana. Verse 8 says, Abakolinso ekisooka essula 10. 1 Corinthians chapter 10. Era temwendanga. No, do not commit sexual immorality. Ng'abamu ku bo bwe baayenda ne bagwa ku lunaku olumu 2,230. As some of them did in one day, and 23,000 fell. Ekitabo ky'okubala essula 25. Numbers 25. Ekitabo ky'okubala essula 25. Numbers 25. Njagala nze mbijulire nti mulabe ne yetubijja kubanga saagala atogende ng'olowooza nti tumala gabisoma busomi. I want us to read for us, and you see where we get it from. I don't want you to go in and saying, they just speak things and they just read them anyhow. Amen. Amen. Essula 25. Numbers 25, Katusoma olunyo olusooka. verse 1. Isirayiri n'ebeera e Sitimu, abantu ne batanula okwenda ku bawala ba Mowaabu. And Israel remained in Acacia Grove
And people began to commit harlotry with the women of Moab. Olwokubiri kubanga baayitanga abantu okujja ku ssaddaaka z'abakatonda baabwe. They invited the people to the sacrifices of their gods. Abantu ne balya ne bavunnamira bakatonda baabwe. And the people ate and bowed down to their gods. Olwokusatu Isirayiri ne yeegatta ne Bali Pyoli. So Israel was joined with Baal of Peor. Bali Pyoli. The Baal of Peor. Obusungu bwa Mukama ne bubuubuuka ku Isirayiri. And the anger of the Lord was aroused against Israel. Mukama n'agamba Musa nti twala abakulu b'abantu bonna obawanikire Mukama mu maaso g'enjuba ekiruyi kya Mukama kikyuke kive ku Isirayiri. Then the Lord said to Moses, take all the leaders of the people and hang the offenders before the Lord out in the sun, that the fierce anger of the Lord may turn away from Israel. Musa n'agamba abalamuzi ba Isirayiri nti mutte buli muntu abasajja be abeegasse ne Bali Pyoli. Moses said to the judges of Israel, every one of you kill his men who are joined to Baal of Peor. Era laba omu ku baana ba Isirayiri n'ajja n'aleetera baganda be omukazi Omumidiyaani mu maaso ga Musa ne mu maaso g'ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri bwe baali nga bakaabira amaziga ku mulyango gw'eweema ey'okusiikaniramu. And indeed one of the children of Israel came and presented to his brethren a Midianite woman in the sight of Moses and in the sight of all the congregation of the children of Israel, who were weeping at the door of the tabernacle of meeting. Banne bali mukaaba. Others are crying kawumpuli ebalimu obusungu bwa Mukama. because of the pestilence of the and the fury of the Lord. Coronavirus ebalimu obusungu bwa Mukama. The coronavirus is taking them because of the wrath of the Lord. N'eri abayongera okukola ebibi. But there are some people who are continuously doing Katonda ajja kunnumba n'eriwala eri Midiyaani. Now this one came when he was walking freely with the Midianite Paka mu women maaso ga Musa. up to before Moses. Naye nga bali mukaabira Mukama saasira. When others were crying before the Lord to have mercy. Olunyira omusanvu. Verse 7. Awo Finekasi mutabani wa Eriyazaali mutabani wa Alooni kabona bwe yakiraba n'agoloka wakati mu kibiina n'addira effumu mu mukono gwe n'agoberera omusajja Omuyisirayiri mu kayumba n'abafumitira ddala bombi omusajja Omuyisirayiri n'omukazi mu lubuto lwe. Awo kawumpuli n'aziyizibwa bw'atyo ku baana ba Isirayiri. Now when Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, saw it, he rose from among the congregation and took a javelin in his hand, and he went after the man of Israel into the tent and thrust both of them through the man of Israel and the woman through her body, so the plague was stopped among the children of Israel. N'abo abaafa kawumpuli baali 2,240. And those who died in the plague were 24,000. Mumukyali ku bano bagala simanyi mbu America yafiiddwa abantu 2,000. You are still now here saying that America lost 2,000 people. Bali Other people, baafa they died. nga bali 2,240 olunaku lumu. There were 24,000 people just in one day Kawumpuli because of this. eyabatta The persons that killed all the ng'ekibasa kikikwenda. What caused them to be killed? Sexual immorality. Nze nsijja nkyogera lunye. I come boldly and I say it. Si kirungi omulokole It is not good for a born again okwegatta n'omuntu atali mulokole. to indulge or to be joined to a person who's not a born again. Kankyogere openly. Let me speak it freely. Bino biri mu byawandiikibwa. It Tuli is ggwanga ddonde. We are chosen nation. Tuli kika kitukuvu. We are holy nation. Muli ku modernizing ebyo. Those things mugamba nti mulembe. Mwe mulowooza nti oli wa ddembe okunoonya omuwala n'aguyagala n'omuwasa oba omulenzi yenna gw'oyagala n'akuwasa oli mu kumuzannyo. And you're saying that I am free to look out for any girl and I marry and any boy to marry me. You're just playing around. Katonda w'ebiro biri Katonda w'ebiro bino. The God of back then is the God of this time. Tebaamuggyaako mutwe ne bamusaako omulala. He was not beheaded and they put another Akyaliyo God. omu. It's the same God. Kati ge by'oli mu kwoza nti okwenda ke boogera okwo
teboogera kwenda kuno ok'omusajja n'omukazi kweko. And you trying to study and say now the fornication or the sexual immorality they're speaking about is not between a man and a woman. That is what they're saying. Namwe abasoma muleme kubuzaabuza abantu. Even you pastors Tanoga ebijja by'interpretingamu ya kitonyo. Tewaliwo bya kito buno obwenzi boogera bwe buno bwennyini nnyini bw'abantu kwegatta unofficially. That the way he's interpreting things is of immaturity. This is not any way, it is not immaturity. They are speaking about the intercourse between man and a woman. Abayinza okuba boogera bwenzi nga maybe bagamba nti okusinza Katonda atali mutuufu nawo obwenzi buno obwenzi boogera wano bwe buno bwekegatta. And you may say that maybe they're speaking about the immorality, worshipping idols. Here, what they're speaking about. Ekigambo kya Mukama kirikiriya. The word of God is very clear. Bw'osoma ekitabo kya Nehemiya, when you read the book of Nehemiah, kikumala okutegeera nti Katonda tayagalira ddala bwenzi. It shows you that the Lord hates sexual immorality. Kubanga Isirayiri yakyankalana abaana ba Isirayiri endagala n'okuwasa abamawanga. Because when Israel decided to stray away, they started marrying from heathen and people who have not of their nation. Nehemiya bwe yaleeta revival, when Nehemiah was bringing a revival, n'alagira abasajja ba Isirayiri bagoba abakazi baali bawasanga bannaggwanga. And he commanded the men of Israel to chase away the women they married from other Gwe tribes. mulenzi gw'omulokole toli supposed kuwasa muwala atali mulokole. You young man who is born again, you're not supposed to marry a lady who is not born again. Gwe muwala gw'omulokole toli supposed kufumbirwa mulenzi atali mulokole. You young girl who's born again, you're not supposed to get married to a man who's not born again. Ni bw'aba alina bye weetaaga. Even if they have everything that you need. Ebyo si bye bikutwala mu ggulu mu lugendo luno. Those are not the things that will take you to heaven in this journey. Tosikiriza bintu bya nsi ebiggwaawo. Do not be persuaded by the things that perish. No. Ebyo biggwaawo. All those things are Ojja passing away. nabituukamu bireme kuwoomera. And you get into them and you don't even enjoy them. Kubanga ojja kuba ng'oli girite. Because ojja kuba owulira okusalirwa Buli kaseera omusango. ng'owulira omusango munda mu ggwe Every nakola time you bubi. be feeling the guilty conscious. Bayibuli egambye temwendanga. The Bible says do not commit Mu sexual lugendo immorality. muno ky'olina okwewala ekyokuna bwenzi. In this journey, what you're supposed to get rid of, number 4. Kubanga is olw'okuba sexual Mukama immorality. atukola bulungi mu lugendo. Because the Lord blesses us in the journey. Mulimu n'ebirungi by'olugendo. There are even good things. Nabyo in the tujja journey. biraba. We are going to see Kati them. olw'okuba tukola bulungi mu lugendo. Because He does us well in the journey. Abamu beeyambisa obulungi Mukama bw'akoze. Some people utilize the goodness of the Lord. Ne baagala ne babukozesa ne bayimuka okuzannya. And then they use it in a bad way and they rise up to play. Oli n'afuna ssente. And somebody gets the money. Mu lugendo lw'obulokozi nazo Mukama azituwa Along the ekituba journey of salvation, kimudde. the Lord gives us the money, we give Him the glory. N'azimba ennyumba y'amavuka muto nga Maako And He ono. builds a house like this young man, Mark. Afuna omusaala mulungi. And then he earns a huge Mu salary. kifo ekyokukozesa Mukama by'amuwadde mu lugendo okuweereza Katonda n'abikozesa kwesanyusa ye nga ye. Instead of using what the Lord has given him to serve the Lord, and he uses it for his praise. Olw'okuba ssente weeri, Because he has the money, alaba abawala he bamwegomba, sees girls and n'atala okweyambisa ssente z'afunye Mukama nga yamuwadde okuzigulamu abawala. so he starts using the money that the Lord has given him to buy these prostitutes. Ebyo Mukama abikyawa. The Lord hates such. Ebyo bitta. That kills. Kankubuulire, Let me tell you. buli mutego gwonna oguli mu lugendo, Every snare or trap that is in the journey, empeera yaagwo the end point kufa. or reward is death. Empeera yaagwo kufa. The reward is death. Kati weegendereze nnyo Now be very mu careful lugendo. in this journey. Wuliriza, bw'osoma essuula eno When you read this chapter, n'ova bw'osoma okubala kuno n'ova mu ssuula nga 23. when you read this scripture and then you start from chapter 23, Actually 23, 24. 23, Ojja 24, kusanga abantu babiri omu bamuyita nga Balamu omulala amuyita Balaki. you find two people, one was called Balaam and the other was called Balak. Balamu Balaam yalina ekirabo had a gift ekyokusaba omukisa. a gift of proclaiming a blessing. Katonda yamuwa ekirabo nga Balamu bwe ayogera omukisa guba mukisa. And the Lord gave him that gift, and every time Balaam would proclaim a blessing, it would be a blessing. Akati Now,
Balaki n'amumanya nti omusajja bw'ayogera ekigambo kituukirira. Balak got to know that that man, when he says something, it comes to pass. Ate Balaki alina ssente. And Balak had money. Kati Balaki bwe yawulira nti Isirayiri eri mu kujja eri mu ddungu etambula. When Balak heard that Israel is in the wilderness coming, n'agenda apangise Balamu ajja akulimira Isirayiri. and he went to hire out Balaam to come and curse Israel. Kati buli ajjanga n'ayimirira mu maaso ga Isirayiri okugikolimira nga Mukama akyuse olulimi lwe. And every time he stood before Israel to proclaim a curse, the Lord would turn his tongue. N'abigezaako emirundi n'emirundi. The Lord twisted his tongue and he Nebigaana. times that it fell. N'atuuka n'agamba nti ani ayinza okukolimira Katonda gwe yawa omukisa. And then he changed and said, who can curse the one whom God has blessed? N'agamba tewaliwo ddogo eri Isirayiri. And he said, there is no sorcery in Israel. Tewalina bufumu eri aba Yakobo. And there is no even witchcraft. Kati bwe lyamala omulema byonna. When he failed it all, Balaki yali amusuubiza n'agenda amugaggawaza. because Balak had promised him that he's going to enrich him. Ebyo byolina okwebala mu lugendo. Those are things you're supposed to get rid Abantu of. abakusuubiza ebintu ebitali Mukama byakusuubiza People obyewala. who promise you things that the Lord have not promised you. Kankyogere bulungi. Buli kisuubizo Every promise ky'oli wuli tebalikambira mu lugendo n'olw'obulokozi. that they will tell you in this chain of salvation. N'onoonya mu kigambo kya Katonda ng'ekisuubizo ekyo Mukama takikuwa. And you look out in the word of God when the Lord has never given you that promise. Tokikkirizanga. Do not just accept Kigenda it. It kuzikiriza. is going to destroy you. Ono ali musuubiza ensi n'eggulu. This one is promising him heaven and earth. Naye nga mwana wa muntu kyasobola okuwonya omuntu obugagga obwavu. But which son of man can save somebody from Okuja nga poverty? Mukama yabukuwonyezza. Unless the Lord does that. Kati Balamu wemala omulema byonna. After Balaam failed doing everything, N'agamba Balaki I told nti Balaam, Isirayiri enneme okukolimira. Israel failed to cast them. Naye nze kankuwa amagezi. Let me give you counsel. Mubatege abakazi. You go and get for them women and use them as bait. Mubatege emmere. Use food as bait. Bayala. They have starved. Ensi emanya abalokole ebibatawaanya. The world knows things that are disturbing born again. Ensi emanya ebiruma abawala b'abalokole. The world knows the things that are very painful. Bamanya abawala b'abalokole tebalina nnyo bimala. They know that these born again ladies, they don't have things that are Kati enough. bamutega bizigo. So they just trap them with a bait of Vaseline. Bamutega buvi. They use these weaves, so we Bamutega bino ebisiiga enjala. Ate binene biri awo olowooza. Chutex as Bamutega bait. chips ne chicken. They use chips and chicken as the bait. Bamanyi balina okubatega. And they know things that they can use Kati as abawala bait. bawegambawo So amagezi. let me caution and warn you. Mwegendereze agalenzi agatali galokola gabatega chips ne Be chicken. very careful of those guys who are not born against Wadde obyagala nnyo. even if you enjoy Naye this. bw'olaba nga gye biba wazibu. But when you see the source when it is bad and wicked, Lya muwogo wo. enjoy your cassava, Lya akawungako. enjoy your portion, Olinde ebiro ebituufu. and you wait for the right season, Mu biseera ebituufu. at the right time. Omuntu omutuufu The right person ajja kutwala olye will KFC. take you and you enjoy carefully. Ajja kutwala olye chips ne chicken. And they'll take you and enjoy the Ajja chips kutwala olye and pizza. they'll take you and enjoy Nga ye the muntu pizza. omutuufu. When they are the right people, Ng'owulira obulya oli musanyufu. when you feel enjoying them when you're happy. Kubanga olina bye weeziyiza okulya. Because there are things that you decided to prevent you from. Ng'obisudde nti birimu omutego. When you realize there was a bait and a trap in there, Tokkiriza kulya mitego. do not accept to eat baits or hooks. Balamu n'amagga ga Balaki nti bano byagala mmere. And Balaam told Balak, these people they need Olugendo lwabwe luwanvu. their journeys. Balina bye bamisinga. And they're missing something. Mubafumbe emmere. You just prepare. Kati mugifumba. When you prepare food, Mugifume nga maaso giwayo eri Baali. prepare this food after dedicating it to Baal. Mugifumbire Bali Pyoli. Prepare it for Baal or Mukole pure. akabala ka Bali Pyoli. And then do a feast of Baal Naye nga pure. bimala gakyo mulaga nti abya just party, just And party. behind it, you're just saying, not just kunyumirwa. Wegende just party. You be careful of those party after party. Ezo Those parties. mulokole. You born Eyo again. bi just party. Just kunyumirwa. Omubuuza bano yakoze party bafulendi And ba. then you ask them who is the Basalira abasiba locally. Are they born against or are they born against? Just hope these are not this. Olimbuulira ebiriba mu mpale You ebiraka. tell me what will come out of those parties after parties. Okyasa ne ku ssaawa ena bwe njogera naye kati. Even right now I'm speaking to someone Amanyi kye njogera. who knows what I'm speaking about. Yegendereze. Be very careful. Balamu n'agamba Balaki nti batege emmere. Balaam told Balak that you just put Batege food emmere. there. Oluba ate mu mmere batege abawala. And in the process of enjoying your food, you bring even girls and ladies. Emmere giwongeyo eri Bali Pyoli. Bali Dedicate Pyoli. food to the Baal of Peor.
Baali pyoli kyali kikatonda ky'aba Midian. It was an idol for the Midianites N'aba Moabu. and the Moabites. Nga bakisinza okamala And obumazi. they used to worship it. Naga kiwongere emmere. And they said, you dedicate the food to this Bw'omala God. ogibagabule And bagirye. after just give the Bwe food. bagirya bagenda kwaka. When they eat the food, they are going to Bwe rest. baanayaka bagenda kabakanye bawalabo. When they rest, they are going to sleep with your Bawalaba ate balimu daughters. eddogo. And your daughters, they already also sorcery. Kintu mujja kuba kiwedde. And then it will be Ne done. bakikola ddiru n'eyitamu. And then they did that, and the deal Mukama was n'anyigira done. Isirayiri obwenzo. And the Lord's anger arose unto Israel. N'ata kawumpuli. And he released a plague. Ensi eteereddwa kawumpuli kubanga Mukama aginyiigidde. The world, the Lord has released a plague unto it because the Lord Obutali has butuukirivu bungi. because unrighteousness is Bye so bawaana much. bingi. There are many things that people Ebisiyaga are biringa ebisiyaga. homosexuality is Obwenzi a- bulinga obw'ebika by'enjawulo. sexual immorality has got different kinds of categories. Abantu batuuse n'okuttira abaana abawala ne babalenga ng'abalenga engoye. And people now are getting young girls and they are putting them on auction as if they are auctioning and putting Ezo them. ze tuli mu kulwana mu bolede zaakulaakulana. The nations that we are praising, that they are modernized nations. Zaakulaakulana mu busiru. They are modernized in foolishness. Waliwo ensi There are some countries. baziŋŋamba sigala zoogera wano. I will not speak them here. Naye bwe munizigenda mujja ziraba. But when you go there, you see those Nga nations. zirina streets. When they have streets. Nga streets zirina amaduuka. When the streets have got Naye shops. ng'amadwaga abakazi. But when shops, they sell ladies Ku and display women. balengawo bawala. Si bifaananyi naye bawala abalamu. On the displays, they do not use these dummies. They use real people. Aba girls buli kkala. of every kind. Balina abaddugavu. They have the Balina blacks, abazungu. they have the whites, Balina abawalabu. they have the Balina Arabians. mu bawala gonna. in all different Kati nations. gw'olujja You when you come, b'obagamba ky'oyagala. you tell them what you want. Ku display oba balaba nga babalenzeewo. On the display, you see them when they are. Oluyingira munda bw'oti. When you go inside. Nga bagamba nti oyagala muddugavu, oyagala muzungu, oyagala mweru, oyagala And they muki. said, you want a black one, a white one, a brown Oyagala one, mixed blood, oyagala muki. or yagala mutai Ng'ogenda mutai. obayitamu. And then you go. Nga bagamba nti n'okukwatako kwatako. And they said, touch them and you feel. Ng'okwatako And you touch it. ate bakkiriza n'okutesitingako. And they accept it. Olumaliriza ng'osiima After and nga they say yes. bakulamulira And then they'll tell you the ng'otwala. price and then you take. Bwe mungamba Katonda ali muggulu asirise And busirisi. you tell me that the Lord is in heaven is Ebyo watching tabiraba. that. He doesn't see that. Ayogera mu kigambo kintu yenna mwabikola. He says in his word that you did all those things. N'ensirika And I was ne saying, mulowooza nti ningamu. and he thought that I was equal to you. Kati agize bunyizi ka switch kakawumpuli. He has just pressed on the switch of the plates. Eri mu kutta. Now it is killing people. Era abantu balina mu kukyuka. But you people are not changing. Mwandikyuse abooluganda. Better change, brethren. Mwandikyuse You basajja better mmwe. change, you men. Mwandikyukidde Katonda Change to the ne Lord. mumukaabira And you nga Isirayiri bwe yamukaabira. as Israel prayed to the Lord. Mu Kuva 3:2 In Exodus 32. ne bakaabira Katonda ne bagenda mu maaso g'eweema. Mukama ajjawo kawumpuli ono. Don't take a Ng'ekiruyi kya Mukama kingi. when the anger of the Lord was aroused, Baba bali abakyaka as they were crying. ng'eri ajja aniigiina. In Numbers 25, and then one came when they were just walking Ffe through. wano waffe Uganda abiyita kulonda kkubo ng'alonze ekkubo. Here in Uganda, they say just going around and then you pick someone you take. Aleese And they have brought in ayita someone. mu maaso ga Musa. And they go before Moses. Ondaba kyenfunye ekiwala. Are you seeing? Okyabwe kinyirira. Are you seeing how beautiful they are? Bakaabira Mukama ono ali mu kuzannya. They are crying before the Lord. This one is just playing Mukama around. n'ayamba And the Lord just said, ekiruyi kya Mukama ne kiwa ku musajja amuyitanga Finekasi. and the wrath of the Lord came upon the man called Phinehas, Muzzukulu wa Alooni. this grandchild of N'akwata Aaron. effumu And lye. he got his N'abalunga mu kayumba. and he went into the house of the N'abasanga Lord. eryenzi lyebase ku muwala. And he found the young man sleeping N'akwata on the effumu top of the bed. n'amaanyi. And he got the spear. Lyalimu n'amaanyi ga Mukama. He got the spear which was backed up in the top of the N'afumita. bed. And he pierced Ne it. liyita mu And mulenzi. it went through the Ne young liyita man. ne And muwala. went through the young lady. Ne bafa. And they died all at Bayibuli once. egamba nti Mukama ekiruyi ne And the kimuvaako. Bible says, and the wrath of the Lord Kawumpuli was n'avaawo now ku taken Isirayiri. away from Israel. And the plague was also Kawumpuli n'agwa ku the Isirayiri. plague was lifted away from Israel. Owulira obwenzi. Are you listening to sexual immorality? Tulina okwewala mu lugendo luno. We must get rid of sexual immorality in this journey. Nga tunaba kiruyi kya Mukama kumugwako ne bakufumita. Before the wrath and the anger of the Lord comes upon you, and then they'll pierce you. Ne bakufumita. And they pierce you. Olina okukkiriza nti nno olina okutambula mu lugendo luno ng'olina bye weewala.
You must accept that you have to move in this journey when you're getting rid of some things. oyinza okubeera ng'oli omu kwagenda okufumita. Away from that, you may be part of the people that are going to be spared. Wegendereza abooluganda. Be careful, brethren. Omwoyo omutukuvu atambula. The Holy Spirit is moving. Ekiri kijja mugwa awatali okutta abantu wa. The wrath will come upon him and he'll start killing people here. Muleme kusaaga. Do not joke Muleme around. kusaaga ne Katonda. Do not joke with God. Muleme kuzanya ne Do Katonda. not play around with God. Katonda si wa lusaago. God is not a joking stock. Ali serious mu nsonga efaananako bwe He ti. is very serious on such issues. Tozanyira mu Do bulokozi. not play around in salvation. Tozanyira mu Do bulokozi. not play around in salvation. Tozanyisa byokya. Do not play around with fire. Tozanyisa Do bitta. not play around with things that kill. Obwenzi bugyewo. Get rid of sexual immorality. Bwenenye ng'obudde bukyali. Repent as you still have Mu time. maaso ga Mukama omugambe ensaasira. Show him have mercy. Niye oyindako ono, oyindako oyo, oyindako oyo, oyindako oli gwa baaki. But you're fornicating and committing adultery on this one and the other and the other one. Mukyuke. Change. Twenenye. Repent. Tukaabire And Katonda. let's cry to the Lord. Mukama ajja obutali And the Lord will butuukirivu. take our unrighteousness. Ogwo omutego. That's Gwe mutego gw'okuna. that is gw'olina number 4 okwewala. that you're supposed to get rid of. Toyendanga. Do not get Kuwaafa emitwalo 24,000. They died 24,000. Olwalo bali mu kubala abantu abakafa mu nsi. So that they are counting the number of Be people. batuwaako situmanyi babe batuufu. The numbers that they give us, we don't know if they're exact Bali mu numbers. mitwalo kati 25. They are around 250,000. Abakafa mu The nsi. people have died. Abalwadde bagenda mu bukadde 5. And the sick people are going to 5 million. Abooluganda ekiseera twenenye. Brethren, it's time to repent. Tukaabire Katonda mu biro nga bino. Mukama ajjewo embeera efaanako bwe. Let's cry to the Lord in such a time that you will take away the situation. Osanga ekibi kya Mukama kye kisse. Possibly the wrath of the Lord has descended and come down. Engeri y'okusobola okijjawo kwe kwenenyeza Katonda ne The tuleka obutali only butuukirivu way bwaffe. we can take it away is to repent before the Lord Ne and tuleka forsake our amakubo gaffe amabi. unrighteousness and forsake our evil ways. Badde nkusaba. I beseech you, Weekwe mu mutima. may you think it wise. Bw'obadde mulokole ng'ebintu wadde bizanyiramu mu lugendo luno. If you've been born again and you've been playing around Kye in this, kiseera weenenye. it is time to Okomewo eri repent Katonda wo and you come back to naye God anaakusaasira. and you also have Bw'oba toli mercy. mulokole If you're not born naawe again, olina chansi you have y'okwenenya. a chance to repent. Mukama And the n'akusaasira. Lord will have Bw'oba mercy. ogaanye If you have refused, effumu lya Finekaasi the javelin or the spear of Phinehas likulinze. is waiting for you. Likulinze. Is waiting for you. Kati oba okkiriza okwenenya. If you have accepted to Gamba repent, nti ayi Mukama wange Yesu. say, my Lord Jesus Christ, Njatto ebibi byange mu maaso I go. confess my sins before you. Saba kunsonyiwa. I pray you forgive me Obutali butuukirivu for all bwange. my unrighteousness. Ndi mwonoonyi. I am a sinner. Sisaanidde. I'm not worthy. Saba ondokole. I pray that you save me Okyuse obulamu and bwange. you change my life. Ojje otuule mu bulamu And you bwange. come and dwell in my life. Ofuge. And you reign. Saba onnaaze I pray n'omusaayi. that you wash me with your blood. Ontukuze. And you make me whole. Ofulumye buli butali butuukirivu You bungi. put out every unrighteousness with you. Ng'oba ojja otuule And n'obutuukirivu you bwo. come and you reside in me with your righteousness. Ojje amannya ge mu kitabo You ky'okufa. delete my names in the book of the Opandiike dead. mu kitabo And you ky'obulamu. write them in the book of life. Nneme kubeera mu That I bazikirira. will not be among the people who are going Naye to mbeere enjoy, mbagenda okubeera mu bulamu but I will be obutaggwaawo. among those who are going to enjoy eternal life. Nzikiriza. I have accepted Yesu Kristo bwe wafa. Jesus Christ when you died. Katonda yakuzuukiza mu God bafu. raised you from the Kati dead. oli mulamu. Now you're living. Era oli mulokozi And w'amawanga. you're the savior of Oli all mulokozi nations. w'abantu. You're the savior of all Saba people. olokole obulamu I bwange. pray that you save my life. Jjatudde n'akamwa I kange. confess with my mouth. Ndokose. I am saved. Weebale Mukama Thank you, gw'ondokole. God, for saving Mu linnya me. erya Yesu. In the name of our Lord Jesus Amen. Christ. Amen. Mukama Katonda nkwebaza. My Lord, I thank you Olw'ekigambo kyo. for your word. Tekisobola kujja nga kyereere. It cannot come, Naye kirikola kye wakitumira. but it does whatever you say. Mukama nkwebaza kubanga otumye ekigambo kyo. Lord, I thank you because you sent your word. Ekigambo kyo kize kitulabula. Your word has come when it's warning us. Bye tulina okwewala mu lugendo Of the things lw'obulokozi. you're supposed to get rid of in the Saba ayi generation. Katonda wange. I pray, my God, Otuyambe. that you help us, Tutambule nga tuli bawanguzi. that we shall walk when we are more than Nga conquerors. gino emitego gy'omubi tegitukwatako. When these baits and traps of the enemy are not ensnaring Nga us. tutambula tugimanyi. When we move, when we know them, Tuleme kugwa mu mitego that we shall not fall prey n'ekyambika ky'omubi. in the traps of the enemy, Tuleme kubeera beegombi. that we shall not be evil desires or Tuleme lustful kubeera people. abeebuusabuusa We shall Katonda. not be people who doubt the Lord. Tuleme kubeera basinza ba We shall bifaananyi. not be idolaters. Tuleme kubeera We benzi. shall not be sexually immoral. N'ebirala ebiringa And ng'ebyo. many other things like that. Tusobole okutambula That we should nga walk tuli byakulabirako birungi. when we are examples which are good. Nga tuli baana abasiimibwa mu maaso ga When we are Katonda. children who you take delight in. Twogulumizibwe era otenderezebwe. May you be Mu glorified. linnya lya Yesu In Kristo the name of Mukama our wange. Lord Jesus Christ. Amen. Amen.
Mukama tukwebaza Lord, we thank you kubanga ekigambo ekyo kibuuliddwa because your word has been preached. era manyi tekisobola kudda nga And I know kyereere. it cannot come back Saba to you, okiwerekere God. I pray that you are kikole buli coming mulimu to gw'okitumidde. do every work you have said Bwe it to do. kisanga omuntu nga mulwadde When Mukama it omuwe. finds somebody who's sick, may you heal Bwe them. kisanga alina embeera gy'ayita When it Mukama finds gimuyise. somebody who's going for menstruation, Bwe may you kisanga heal them. eraliikiridde muwedde. When it finds somebody who's worried, may you give them Ekigambo peace. kyo May your word. bwe kisanga eyalumbiwa emizimu When it finds somebody who's demon possessed, kimusumulule. may you deliver them. Ekigambo kyo May your word. bwe kisanga gwe baasiibula mu ddwaliro nga bagamba si waakuwona. When it finds somebody who was discharged, but when they're saying they were not going to get healed, Ekigambo kyo kimuwonye. may your word heal them. Ekigambo kyo May your bwe word. kisanga alina kawumpuli When it kimutaase. finds somebody who has a plague or pestilence, may you save them. Ekigambo kyo May your word. bwe kisanga alina mwandu When kimuwe it finds eddembe. a widow, may it give Bwe them kisanga peace. mulekwa kimuwe essanyu. When it finds the offers, may it give them Ekigambo kyerewo kawumpuli mu nsi yaffe. joy. May your word lead and cast away every pestilence and plague. Tukomewo nate mu yeekaalu ye entukuvu And we may come back in your holy nga temple tugulumiza when you erinnya are glorifying your holy oweebwe name. ekitiibwa Mukama May you be Katonda waffe glorified, our God, era ogulumizibwa ennaku zonna and may you be praised, O ng'ekigambo kyo bwe kiri ekiramu as your word surely nga is. naye bw'oli omulamu nannyini And kyo as you surely leave the honor of twongere God, okubeerawo may you continuously give us twongere life, okulangirira eddoboozi that ly'enjiri you continuously proclaim the eri word bitennaakutuukako and to those that it has not abeenenyeza obawe ekisa those ekyokunywera who have repented, may you give them the N'okusalawo grace to obulungi. start established and Otenderezebwe era ogulumizibwe decisions. May you be glorified mu linnya lya Yesu in Kristo the name Mukama of our Lord waffe. Jesus Christ our Lord. Amiina. Amen. Mukama abawe omukisa May God bless you. abakole bulungi May He do good to you. okubanga mubeerawo ne muwa eddoboozi y'enjiri That you always tune in and listen to the eri voice of the gospel batuusibwako wano mu Healing Eye Worship that is Center. being brought to you here in Healing Eye Worship Center. Kola kyamaanyi ennyo You do an incredible temugenda thing. kusigala You kyekiro will not remain the same. byonna gye muli abafamire yaffe Wherever you are, the people mu of our mawanga family, byonna gye muli in the nations where you are, tubasabira omukono gwa pray that Mukama the hand of the Lord gweyongere okubeera wamu nammwe may be with you. mu linnya lya Yesu In the Kristo name of our Lord omwana wa Jesus Katonda Christ, the omulamu. Son of the living Tuddemu God. okulabagana We shall meet nga Mukama again bw'ali omulamu. as the Lord liveth. Tubaagala nnyo We love you so much. Mukama abawe omukisa May God bless you. tubeere bulungi. Stay well. Amen.